Olw'omukaga lwanga 10 omwezi gw'omunaana omwaka oguwedde, eggwanga lyagwamu ekikangabwa kasasiro bwe yabumbulukuka n'abikka ennyumba eziwerako ekiteezi mu disitulikiti y'e Wakiso. Okusinziira ku poliisi, abantu abasoba mu 30 be baafiira mu njega eno. Bino byonna okubaawo ng'ekifo kino KCCA yali emaze ebbanga ng'eyiwayo kasasiro. Abaakosebwa enjega eno baasengulwa gavumenti n'esuubiza okubaliyirira, kyetaakola ng'era enfunda nnyingi balabiddwa nga beeri omuguju. Anja nnyumba yange eyamenyebwa kasasiro olw'ensonga ekintu gavumenti kino ekintu yali ekimanyi nti ennyumba zigenda kumenyebwa, kubanga abaali bakola ku kasasiro baali bakimanyi nti ennyumba nti kasasiro agenda kugwa. Embeera eyongedde otunyigira ddala, twatandikanga byakusaaga naye kati mu butuufu ddala n'emyezi gyaweddeko abamu batugobyemu. Olwaleero Nankulu wa KCCA Sharifa Buzeki agumizza abantu bano ng'ensonga yaabwe bw'erabika ng'egenda okuggwa oluvannyuma lwa gavumenti okukkiriza bano okuyiririrwa. Ripooti eyo yatwalibwa mu kabineti yaffe nekkiriza omuwendo gwe twatwalayo ogwali gubaliddwa mu bintu abantu baffe awo bye baafiirwa, era ne batulagira tweyongereyo mu Ministry ya Finance. Ministry ya Finance eri mu nteekateeka ezirilizinga ssente ezo baziwe KCCA. Agamba nti ensimbi zino olunaatoonya ku akawunti ya KCCA baakuzisindika butereevu eri abo be zirina okuweebwa. Ssente ezo kasita zituuka ku akawunti ya KCCA tugenda zifast-trackinga abantu abo basobole okufuna ssente zaabwe baddemu babeere n'obulamu obweyagaza. Okwogera bino Buzeki abadde alambulula enteekateeka z'ekivvulu ki Kampala City Festival bwe kikyusiddwamu. Mu nteeseganya tuwabuddwa ne batugamba ne tuwabulwa nti mu kifo ky'okubanga festival esooka then tugende mu independence, tusooke tumalirize ebikujjuko eby'eggwanga lyonna ebya independence nga 9. Bwe tubimaliriza muwummulemu, lugenda kuba lwakuna, muwummulemu olwokutaano, muwummulemu olwomukaaga, ate mukomewo nga 12 omwezi gwe gumu tusobole okuba nga tulina festival yaffe. Olunaku lw'enkya KCCA yakwenyigira mu nteekateeka y'okusimba emiti mu kaweefube w'okutaatira obutonde bw'ensi. Kituyamba okwongera ku bulungi bw'ekibuga kyaffe, naye ku luno tugambye nti tusimbye emiti egy'enjawulo, ne tusimba ebisansa, ne tusimba kalitunsi n'ebirala, naye kuno tukoze ki eky'enjawulo? Tugenda kusimba okusingira ddala emiti gya bibala. Poliisi eriko byetangaazizza ku kivvulu kino. Lwaki oba ojja n'ejjambiya ku mukolo oba akambe stab knife? Ennaku zino waliwo b'osanga ng'atambula ne tear gas. Tear gas erina kubeera mu mikono gy'abasirikale. Juzi twawulirayo n'abatambula n'empingu. Ebikujjuko bino byakuyindira ku kisaawe ky'Ameenunula e Kololo nga Ssaabaminisita wa Uganda Robinah Nabbanja yasuubirwa okuba omugenyi omukulu.